Tukwaniriza nate gwena gyosinzira okuba nga otugoberera. Eno ye Lubalusewa TV. Mwebale kutugoberera yonna gye musinzira okuba nga mutugoberera, abali emitala w'amayanja, abali wano mu ggwanga tubaweereza. Tusinzira mu kibuga Kampala, ekikulu eky'eggwanga Uganda, ate netusaasaanira amawanga gonna okwetolera ensi yonna. Mwebale kutugoberera, mwongere okusubscribinga, mukomentinge, muteekemu n'ebintu byemwagala twogereko, tubinoonyerezeeko, ate ensonga zisobole okubeera nga zitambula bulungi. Basponsors baffe mwenna betutambula nammwe, mwebale kutugoberera, mwebale kututeekamu kasente okukakasa nti Lubalusewa TV ye TV gye mwesize okuba nga ebayisizawo bizinensi zammwe. Tulanga n'abantu abakugu, tetumanyi nti bino bya kifere, byetumanyi ebyekifere tetujja kubiranga. Era tugenda okuyisawo wano akalanku Lubalusewa TV ogamba nti mugende wano, omanya be bantu abeesigika ate bogenda okukwatagana nabo ensonga zisobole okuba nga zitambula bulungi. Muhammed Katabira gegange nate Lubalusewa Extra, era ebegobye bumale okuba nga tukutusako ensonga ezibeera zetulaba nti zigenda kuwoomera amatuugo. Ku mulundi guno okimanyi nti obubbi bwa banka mu nsi yonna gyebuli. Sigamba nti ono nti yoli abadde alina ka mobile money ke bamulumbye ab'emmundu ne bamubbako ssente. Aa, njogera ku banka gaggadde ezizze zibbibwa mu nsi muno. Olunaku olwaleero nkuleetedde obubbi bwa banka obwali bubaddewo ne bwayamiriza ensi, naye nga ate babba nga olaba Bank of Uganda, abasajja ne bajja ne bagiyingira ne bagibba ne bagenda nga tebabakutte. Obubbi bwa banka olwaleero bwendeese, katutandikire wano. Mu mwaka gwa 2005 mu ggwanga erya Brazil, Brazil banka yayo enkulu bagiyita Banco Central Bank. Kati Banco Central Bank yalumbibwa abazigu era nga baaluka olukwe obutasobola yadde okuteebereza omuntu nti asobola okubba banka eno, kuba ebyokwerinda byayo bye bateekamu abantu. Mumanyi banka, olaba mugenda mu buno bubanka banka bwammwe obutono, bubulanki bulanki, nga security eryawo munda, mulimu cameras, zi alamu byonna, ng'oluba okuyingirako tebalaba ng'oggyeyo emmundu, olwo bu alamu ne bweteekako ne bakukwata. Kati twogera ku bubbi bwa banka. Abasajja baalumba banka ya Brazil enamba, Bank of Brazil, ne bagiyita kulitalaba ne babba obutitimbe bwa nsimbi. Kyali kitya? Nkugambye, mu mwaka gwa 2015, wakati w'ennaku z'omwezi nga 6 n'omusanvu omwezi ogw'omunaana 2005, abasajja abaali wakati w'ekumi n'amakumi abiri babba banka eno. Batya? Bano bapangisa, ababbi bano bapangisa ekizimbe ekyali kirinaanye banka eno, nga beeyise nti bo batereeza landscape oba batereeza amataka ne bagalevolinga. Mu kino nti basima omukutu wansi, eh? Basima omukutu wansi ne guyita mu bizimbe byonna ebyali birinaanyeewo awo. Balabika baali bamaze okupima ne babbulukukira mu banka eno. Kino bakikola okumala emyezi 3 mirambirira. Tano zino bazisima wansi, nga bwe bamala okusima ettaka lye basomba, engeri gye baali batumye kampani eno nti etereeza amataka na landscape, ne bwe baalabanga nga ebimotoka bisomba ettaka mu kkubo, tebaafangayo okumanya nti biki bye batereezaawo munda. Kumbe bali ku ttano basima, we basima nga we bakuba ebibaawo ne bawateekayo n'amasannyalaze. Era omukutu guno gwaliko fuuti 256. Ndoza kitegerekese, 256 okuva we baali ekizimbe kyabwe okutuuka mu kizimbe kya banka eno enkulu. Era baasima emikutu guno gwayita wansi mu street z'omu kibuga, ng'abantu bayita ku street waggulu, naye nga tebamanyi nti wansi waliyo physical activity egenda mu maaso. Bano olwamaliriza Wakati w'ennaku z'omwezi nga 6 ne 7, lwali lunaku lwa 6, kuba banka zino ku wiikendi tezikola n'abakozi tebabaawo. Bamanya nti olunaku wiikendi abakozi tebabeerawo. Ennaku z'omwezi nga 6 ne 7 ogw'omunaana 2005, oluvannyuma lw'okusima omukutu okumala emyezi 3, bano baamala ne bayingira mu banka munda. Banka eno yalina ebyokwerinda ebyamaanyi, ng'erina zibaisa zi laser beam. Zino laser beam zino muziraba mu firimu, biba ebanga security lock, bwekukubamu ekuyuzanga ekiso ekikuyiseemu. Naye bano basobola okubiitinga security eno. Kitegeeza kivuga nti bandibanga balina abantu ababayambako munda omwo. Security byonna, alarm byonna babibiitinga ne bayingira munda wiikendi nga teri n'omu alaba, ne basomba emaali mu nnaku 2. Biki bye babba? Batwala containers 5 ez'essente ez'eggwanga erya Brazil, nga obupapula bw'essente ze babba obwali bwa 55. Ensonga lwaki batwala tons eziwera, obupapula bwa 55, batwala containers 5 nga zirimu tani 3.5. Era bagenda okubaliriramu ng'essente ezabbibwa, bamala ennaku 2 nga basomba essente, ng'essente ezabbibwa zaali miliyoni dola 70. Wano miliyoni dola emu wano e Uganda erimu biliyoni nga 3.5 ba 3 n'obukadde 600. Kateeberezaamu miliyoni dola 70 ze babba. Bano obukugu bwe bakozesa nga basima ekinnya wansi, omukutu wansi okuva mu kizimbe kye baali bapangisizza okuyinaana banka eno, bwali bw'amaanyi, kuba teri muntu n'omu yali asobola kuteebereza nti wasobola okubeerawo omuntu yenna asobola okweyimba mu kubba banka ate enkulu mu ggwanga eryo. Nkugambye, bano baali beeyita aba landscape company, batereeza amataka ne balevolinga nga olaba bano ba property masters ba wano. Kati nti emmotoka bwe zaalinga zisomba ettaka okuva mu kizimbe mwe baali, teri muntu n'omu yali asobola kuteebereza nti waliwo omulimu gwe bakola ogw'enjawulo oba nti basima omukutu. Naye enkeera ku Mande, abakozi ku kampani, ku banka eno, bagenda okujja basanga buli kimu kyabbiddwa, abasajja nga basombye ensimbi okumala ennaku 2. Kuba esente zino bamala bazibbayo eri ne bazipaakinga ne baziyisa mu mukutu mu ttano wansi gye basima ne bazibulukiramu mu kizimbe kye baali bapangisizza, era ebimotoka ne bitandika okusomba ensimbi. Kugambye zaali ttani 3.5, ze containers 5 ez'obupapula obwa 55 obwa siringi za Brazil. Mu kunoonyereza okwakolebwa ng'obubbi bwa banka buno bumaze okukolebwa, ab'obuyinza bazuula nti wandibanga bano balina abantu be bakolagana nabo abaali munda, abantu bano okusobola okubiitinga security eyali munda n'enzigi zonna engeri gye zaalimu, n'okuba nga bakola omulimu guno nga teri na muntu n'omu asobola kubateebereza nti wandibanga waliwo obubbi obugenda mu maaso. Nkugambye, buli kimu bakibiitinga ne babba obutitimbe bw'ensimbi. Era bwe bubbi mu ggwanga lya Brazil obwali bwogeddwako ne bwanaamiriza n'ensi yonna, obubbi bwa banka obwali bubaddewo. Mwe mubadde mumanyi bano abalumba zi mobile money ne bakuba amasasi ne babba, bano tewali sasi n'erimu lye baafulumya, wabula kusima mukutu. Beewaayo bwewi ne basima omukutu okumala emyezi 3 ne babulukukira mu banka ne babba obuwadde obukadde bw'ensimbi za dola 70. Wano zisobola okuba mu biliyoni, ndowooza biliyoni za Uganda nga 4 n'omusobi, ne bakuuliita nazo. Muhammed Katabira gegange nate era kampunzikire awo. Omulundi oguddako nkyanoonyereza bingi byengenda okuba nga nkutuusaako. Nja kuba mbawaayo kimu kimu, kimu ku kimu, kimu ku kimu. Nammwe abalabi ba Lusewa TV, mutambule n'okumanya biki ebigenda mu maaso mu nsi, biki ebyaliwo, biki ebiriwo, na biki ebisuubira okubaawo mu Uganda eno ne mu nsi yonna okutwaliza wamu. Katukome wano, tujja kuddingana ate omulundi oguddako. Muhammed Katabira gegange, akuuma atakuumira mpeera.